Allahu akbar wa lillahi alhamd. Oluvanyuma lw'okusaala Eid ku muzikiti e Kibuli, jjajja w'Obuyisiraamu omulangira Dr. Kasim Nakibinge asibuludde abasiraamu mu makaage. Onera ayozayozeza ababaka ba Parliament abakateebwa okuva mu nkomyo okubadde Muhammad Segirinya Sako Alan Sewanyana. Bwatyo n'asaba gavumenti ete n'abasibe abalala abaakwatibwa olw'ebyobufuzi. Nabo bonna abaakwatibwa mu mbeera ezitali zimu batwalibwe mu kkooti z'amateeka bavunaanibwe. One of our very own, known as Mr. Update, for Allah helping him to get out of incarceration where he has been and his colleagues for some time. But also to pray to the court martial. That's now 2 years since we came out of the last elections, and 3 years to the next elections. All those still in incarcerations because of political issues, please extend a hand of mercy and accord them a free and fair trial. Ono wabula era yennyamidde ku mbeera y'amalwaliro mu ggwanga era n'asaba gavumenti ekole ku makubo amabi agali mu kibuga Kampala agateeka obulamu bw'abannakampala mu matigga. Mwekyo okusaba gavumenti ya Uganda okwongera essente mu bujjanjabi. Amalwaliro gali bubi, temuli madagala, ne basaasire nnyo abantu aba bulijjo abagenda mu malwaliro gano. Basaasire abaswawo n'abakola mu malwaliro gano babe nga babawa ensako zaabwe basobole ffenna okutujjanjaba. Kifuuse kya bulijjo okuwulira abanene mu ggwanga lino nga babatudde okubajjanjabirako ebweru, naye bajjukire nti Bannayuganda bangi tebasobola kufuna mukisa ogwo babe nga babajjanjaba wano malwaliro agaffe. N'ekirala kye njagala okusaba gavumenti oba Ministry of Works etuyambe ekole ku nguudo z'omu Kampala n'ebitundu ebitali bimu. Ekigambo ky'enguudo kisusse, tutandise okulwanaganira akatundu akamu akasigaddewo era ekivaamu kukoonagana. Ebinnya bituuse okubanga ennyo emmotoka esobola okubuliramu mu kimu ate n'ojja nawo n'ogituulako. Lord Mayor wa Kampala Salongeri Asirukwaga ategezeza abasiraamu nti gavumenti erina okuyisa embalirira ey'ennyongeza ku nguudo z'omu kibuga ez'enjawulo kuba zivunze ate ne ssente ze babawa bangi balindiridde okuzisunaasunako. Cabinet ne batuyisiriza special budget ku nguudo za Kampala ezivunze. Nga bayisa special budget ku birala byonna oluusi n'ebitagasa, bayise budget ekibuga kivunze. Obumbi omukaaga bwe baagambye nti bwe batuwadde, obwo obuswazi buntuntu temuli kantu era tebulina kye bugenda kukola. Enguudo za Kampala zivunze, jjajja ne zijja wano ewuwo, ne bwe tutandika kuba kirakka tubanga abatunga empale enkadde, w'okuba ekirakka wano nga kijja walala so ekyo tekijja kusoboka. Ate tulina n'okutya nti obwo obumbi omukaaga gye buyita mu makubo mangi bwe bunatuukira ku akawunta ya KCCA nga tebukyawera. Omubaka wa Kawempe yo mu mambuka mu Parliament Segirinya Muhammad yebazeza abamuyambyeko mu kufuluma ekkomera. Bali kunsabira, bwe bali kusaba ne mugana ngala ni teyudwali lutawo lwa kusaga na ye buli owe kwasa Mungu owangula. Ibrahim Sebunya, Delta TV amasukurumu. Musafa mwiri. Mwiri ya? Eko Musafa. Jamu chosu.